basuze mutya mujebere ko gimutu sake ingaruze Salina Sif andine Edgar Wickliff sali ku kamera njega kuchikiza Barrows Constructions go tumsamuna nana chena munyansa mwe mchenda mutano akule kubagina kuyamba kombi okuziba kakati walwo buna maulide musajja mukuru bambi myaka 5 Musa yakubidwa obinyo ku police ngageza ko kubanga tempo zinga nonyereza ku musango gulimu okutto omuntu nokubanga tempo zi gulimu okubente munamaulirono Musa Komoi nga munamaulire ku radio ya NBS Smart FM mujimanyi bulungi nyo yatyo yaisidwa obi yadde ku police ye Kibuku CPS wa Central Police Station Kibuku district ye Kibuku agwatyo yadageza kubanga tempo za aliko byanonyereza luvanyimo kubanga tempo za sadde bulungi idi aga kamtiko no police mbeko byembuza wabula okusinzira ku mukuru gwyasanze yo gwalumiriza deputy CID omukuru Stephen Bangire agamba nti oyamubuziza namwe yanjulira nti ze gundi ndi muna maulire akoyira bwenti ne bwenti tusika yamugamba enda mukati ne yetololamu nzamaze okwebuza yakomyewo nga mukambwe nnyo agenda maso nokubanga tempo zi ayisa bubi muna maulire ono nga mukuba kosa nokubanga tempo zi amufulumya namukasuka ebweru akati nono abatuuze abadde wagenda maso nokubanga tempo zi bamanyi bamuyambye okubanga bamujara nokubanga tempo zi afuna treatment atempo zi nokubanga awona ekibambulira naye okusinzira kubigenda maso kyabikanga ate abakuru ku police eno bobe wakana ebyabaddewo era omu ku bakulu yagambye nti okusinza ku report yafulumiziddwa balagambu yadde akuba ebifaananyi bitakkirizibwa obanga yakuba ebifaananyi nga teyakkiriziddwa naye newakubaddeera ekyo kibeerawo ate tekitegeeza kubanga okuba muntu kumutuusaako buvune waakiri osobola okumukwata oyebanga bifaananyi tebikkiriziddwa oba tebyagalwa n'abisiimuula oba kale wekibanga kisusseewo nga kale waakoze embuttu wamba gadget gy'akozesezza okubanga akuba ekifaananyi ekyo ky'otagadde akube kubanga kikirizibwa polisi weba eyina byekwese oba bizibiti oba ki nga teyagadde kusinziira kunonyeza kwayo basobola bagamba ebyo temukola ki temubikuba bifaananyi ebyo temukola kubanga oluusi bibaamu okunonyeza oluusi biba bya security kikirizibwa naye okikoze otya so si kuba muntu wageze maso okubanga ali ku mulimo gwe ate ngazze mu kifo wasubira okubanga tewali buzibu wango omuntu aze ku polisi taba na nsonga lwaki abakolera omusango ku polisi wenyini mutufu ne obeera gubola kisoboka atavumye muntu atakubye muntu ugamba oti ate gwinto omuddiza kuba kubanga polisi singo obo ino omusango gwekoze oba omusango gwokoze baba ino ekiyinza okukolebwa ke ekitono oba ekinene kukukwata kukuggalira na kuvunaana naye ate okukyokuba baba susse baina okubanga bakoma kakati munnaye mukuru Musa bwatyo byafunye obuzibu era bwatyo alajana n'agamba nti munayagala bwenkanya lwaki poliisi ebeeriisa bwetyo mu mbeera eyo naye nga bwe nkugambye nti poliisi ebiseera ebisinga zizzenga ziremesa abantu omu okuba nga bakola emirimu gyabwe naddala bannamawulire mu bitundu ebimu mukikeba bannamawulire bakubiddwa embooko ku incident ezitali zimu nga neesembyewo wano juzi ewa Kiso Nansa na Kayunga awo abaali bagenda maso n'okubanga tempo z'bannamawulire bakwata abantu baali bagenda maso n'okubanga balaga obutali bumativu olw'embeera y'amasannyalaze agaali gamaze ebbanga tegaliiko bannamawulire baakubwa gajeti zaabwe ne zoonooneka ne zikubibwa n'ezimu ne ziwambibwa naye nga bannamawulire be bakubwa ate nga kitegerekese bulungi nti bannamawulire so si nti baba tebabategedde wala baba bategedde ne bakola ekikolo ky'obatuusaako obulabe mujjukira incident yali wano ku kitebe kya UN bannamawulire bakubba embooko ezaali empitirivu ennyo batuuka n'okubanga bagezako okwekalakaasa n'okusibira ekikookola ebitongole bikuumaddembe amagye kosa ate mpozi n'ebirala ne bavaayo ne beetonda naye kyeka ebikolwa bino biyinza obutakoma kati okugyako nga waliwo ekikoleddwa eky'enjawulo abantu nasobola okubanga beddako okulemesa bannamawulire okukola egyabwe kosa ate mpozi n'okubayisa obubi nga babakuba okubatulugunya n'ebirala ebiringa ebyo so kakati abasirikale ababikola basse kinnoomu kosa ate mpozi ne unity oba n'ekitongole kyonna balina okwekuba mu tooki
kubanga bano bantu bana babwe bebageza kubanga tempo zibali mesokola singa nabo balemesa bibakola kirayika tijja kuba kirungi kusaidi zonna tetwaga tutekewo mbeera ya kukubagano ya butakwatagana ono waita wanuze mpite eno embeera yo si nungi ate namwe temujja jagala kubanga nabo banatani kubasojja abakubenga ebifaananyi n'ebize gye mukola n'ebirala kigenda kulabika ate bulala nnyo ntaddewo olukongoolo wakati wammwe bwe bali kubanga mugoberera nze nsaba kukkaanya wakati wammwe n'okubanga twesaasira kuba ffenna tuli bantu ffenna tunoonya kyakulya tuleke buli omu kubanga ayisa bubi munne tebirina gye bitutwala nze sayina sifuweri kubanga mugoberera.